Halo? Wangi? Anti era nga bulijjo nze wansuubiza ssente tonnazinteerako. Sente sente sinaba kuzifuna naawe. Nkimanyi nti omwana agenda kusoma era sente sinaba kuzifuna. Ate okimanyi gwe mwaka ogusembayo. Hey! Gwe mwaka ogusembayo era bagenda graduatinga guno omwaka. Sooka owulire kati ogenda kukola bw'oti. Sente ngenda zikutera kankutereko sente ezo sawa nga akawungeezi. Akawungeezi kabeere kawungeezi. Kale kwata sente zino ozisasuleyo. Ate njagala ogende osome kuba omanyi wentobye okufuna sente ezo. Taata wo ali eri ali mu bakazi teyefiirayo. Namusabye sente sente teyazimpadde eno sente yange ya kikazi. Sente yange ya kikazi teriiko omusajja yadde n'ogu. Taata omukubira amasimu agakwata. Ndowooza olaba. Genda osome omuswaza omulage nti osobola okusoma. Mama sigenda kukuswaza era ngenda genda nsome nnyo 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 bantikkire mbeere ku basooka. Kyekyo ekituufu ky'omanya nze maama nze taata. Ye maama. Eno sente yange. Ye maama. Mama neyanziza nnyo. Nze kye njagala osome. Mama neyanza okunjagala. Kale nno banaye mutukubireko ku bugalo, mutukubireko ku bugalo. Bannange, bannange ekintu kuweerera mwana, ekintu kuweerera mwana si kyangu. Era bane twebaze nnyo abazadde, twebaze nnyo abazadde b'omwana ono Susan Namikka. Banaye Susan Namikka webale kusoma, ate n'omwana yeefiiriza ebintu ebirala byonna eby'ekiyaayayi n'asoma. Naye bane mumukubireko mu ngalo omugole waffe olunaku. Taata, taata nkulabyeko, taata yandize n'atuula wano. Jangu otuule wano. Taata, naye mwebale kuweerera bannaye baana. Mukubeko mu ngalo lwekyo. Mwebale kuweerera baana. Kaakati weebale mwana gwe obutatuswaza, weebalire ddala. Maama Nakanguubi, otukoze obulungi obutagambika. Abakazi bangi basuuliridde obuvunaanyizibwa bwabwe, naye gwe obadde n'omwana wo obutamuvaako, obutamuva ku mugongo. Okoze ekintu eky'obuvunaanyizibwa ennyo. Ne taata naye tumwebaza. Taata weebale okutoolanga ssente. Abazadde abasajja tubonaabona ne ssente, kutoola ssente kuwaayo, kutoola ssente kuwaayo. Kale twagala kubeebaza bebaza abazadde mmwe olw'ensonga eno. Kaakati ng'era bwe twayogedde dda, eba emmere, emmere adijje topapa, ab'emmere bwano mikwano gya Susan Namikka, mmwe mugenda osooka okulya. Kansooke ne maama ndowooza. Kati maama yatubuuzizzaako dda. Ye kakati, gendako mu maaso oyogereko eri abantu babo ku kyalo balabe ddala omwana asomye. Neeyanziza nnyo Kale nnyo. MC. Mwenna mwenna mbaniriza, mwebale kujja ku mukolo gwange, mwebale kumbeererawo, mwebale kubaawo. Nga sinnaba kukola kintu kyonna kyonna, kanneebaze Katonda ntuusizza wano. Omuntu omulala gwe ngenda okwebaza ye maama wange. Maama wange webale kwerekereza buli kimu. Maama webale kunkole, maama webale kumbeererawo. Maama onkoledde buli kimu, maama tonsuuliridde okuva nga nkyali muto, n'ompeerera kafiizi n'okanoonya mu buli nsonda yonna yonna, n'otuuyana n'omanya nti buli kamu nkafuna. Maama webale kutoba wekka. Maama neeyanzizza buli kimu ky'onkoledde. Maama nsiima. Nnyabo, byonna byonna obyogedde mbiwulidde. Owa sipiiki oli mu kuwaana maama wo, ndi ludda wa? Maama wange yankoledde Nze ndi wa buli nga taata wo, kimu. ndi wa? Ate oli wa? Maama wange Naye gy'ova. yankoledde buli kimu. Omanyi gye nkujje? Omujje. Nkuweredde okuva mu kiraasi P1 baby class paka w'otuuse. Ndi ludda wa? Akulimba. Maama yabadde ampa ssente Kituufu. zonna zonna. Ngazikuwera wa? Ssente ngazikuwera wa? Ng'azireeta Gwe omanyi gye ewaka. nkujje? Omanyi gye nkujje okutuusa awo? Omujje wa? Obadde omulabako? Gwe nno wandibadde osirika. Obadde omulabako? Wandibadde osirika n'ova bintu bino. Essente zikoze omukolo guno. Ssente zinakuwadde ez'amatikira emitwalo ataano mu esatu, ani yazikuwadde? Mubuulire gye wazijje. Ani yazikuwadde? Maama ye yazimpadde. Nga zikuwa atya? Gwe nnyabo, njagala okitegeere kati olwaleero. Okuva ku kiraasi P1, jangu ku secondary, paka university w'otuuse kati, nze mbadde nkuweerera. Maama bituufu. Nze mbadde nkuweerera. Maama bituufu. Ng'oba gwe abadde amuweerera. Saagala buntabule. Saagala ombuzeebuze ggwe. Mmaze ebbanga nkugamba nti mpa omwana mulabi, mpa omwana wange mulabi, ng'omwana tomuwumba. Ewaka tomanyiiyo. Ewaka simanyiyo, Ewaka wadde nga tomanyiiyo. otomanyi wange. Otomanyi wange gye nadda. Tomanyi wange. Mama sente zonna yabadde azikuwa. Nze mbadde nkuweerera. Guno omukolo gwe tulimu essaawa zino. Nze ngutaddemu sente. Sente z'amatikkira z'olimu ebyo by'olimu essaawa zino. 50,000 mwegi. Nze zavudde mu nsawo yange ne nzibawa. Mama Lwaki muntabula? bituufu byonna byonna Waba byagamba. yaziwaddeyo eza graduation, kati olunkola. Lwaki omuntu omugambe ekituufu? Nze kyobamanyi, omusajja ono yantama. Nakola ki? Wantama. Mama wantama. Nakola ki? Mama yakola ki? Ogambe nakola ki? Omusajja ono golaba yantama, byonna byonna bikoze byonna byonna, naye yantama, kyobamanya yantama. Yakukola ki? Ayinza ki okunkyawa nga taŋŋambye? Mukazi gwe. Ayinza ki okunkyawa nga tampadde ensonga? Teyampa nsonga. Eh? Tata mama wa mukyawa. Nakugobako? Wanneegayirira. Nakugobako? We nali nfuluma Singa ofuluma wanneegayirira. ennyumba notambula n'ogenda. Lwaki tewannegayirira? Nkwegayirire kuki? Eh, nempakinga nenkwata ensawo yange nenfuluma. Nakugobako, nakugobako. Tata nenfuluma notanneegayirira. Mama Nakugobako, tata nagabako tata nakuguma. si ye Omuntu yakugoba. ayinza atya okunoba n'otamunona naye waabwe? Teyannona mpaka kati agamba muno abonyebonye naye. Tetubonyebonye ffenna, obadde ng'olaba taatawo. Eh? Wali oyagala kukolera ki? Genda nawe nabadde tomanyi. Wali oyagala kukolera ki? Wali oyagala nkolere ki? Onnona ewaffe. Nkunona ewamwe nga nkunona biki? Wantama, nkiddamu nti wantama. Gwe tewandeka mu nnyumba. Sha. Gwe kundeka mu nnyumba Mama. nasanyuka. Bwe nali nfuluma lwaki tewankwatirako ensawo nange Mama. nonneegayirirako? Mama oyagala taata? Nga nze njagala taatawe? Yantama, kyobamanya yantama. Taata oyagala maama? Ate nga namutama mwaga tobadde gagamba nti namutama. Nze nayogeddeko nina. Bannange bali mukube ku ngalo, mukube enduulu. Takunona, gwe batakunona tokomawo. Nga lwaki sikoma? Gwe bagesa akomawo. Gwe olowooza okumanya nti omuntu akyanneta kanzireyo. Lwaki tewakomawo? Gunange tewandaga nti nno. Nakugambako nti kukooye. Era wali obulaku katono okuŋŋaana. Nakugobako. Bannange mukube ku ngalo. Oyinza kulaba kintu n'okitegeera. Ku ngalo. Omukolo ogubadde ogwa graduation guyinza okuvaamu embaga. Nze alina okunnona. Nze yitawo. Nze olina okunnona, Maama, nze olina okunnona, alina Yitawo. okunnona, olina okunnona. Bannange, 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 abalya mwongere okulya, abanywa mugira munywa, abazina muzine. Essaawa yonna tukomawo, tujja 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 tujja. Eno commercial break.